Ebbanga lye tumaze nga tukuza olunaku lwa Bulungibwansi wano mu Buganda, waliwo ebintu ebituzzaamu amaanyi. Okugeza okulaba nga buli mwaka obujjumbize bw'abantu baffe ku lunaku luno bweyongera bweyongezi, era ne kituwa essuubi naddala bwe tujjukira nti ebiseera eby'obwakabaka bwaffe eby'omu maaso biri mu mikono gyabwe. Kyetuva tweyongera okubakubiriza obutassa mukono ku nsonga ey'okukuuma obutonde bw'ensi n'endala zonna ezitunyigiriza ng'obwakabaka ne Uganda okutwalira awamu. Nga kye ŋŋamba nti mwongere okwogeza eddoboozi erimu ate nga lya mwanguka nga mulwanirira ensonga zaffe. Twagala okwebaza omulimu ogukolebwa abalondoola obutonde bw'ensi aba NEMA, bakoze nnyo era tusiimye nnyo. Twagala ensi ey'emirembe ekuumiddwa obulungi era etuweesa essanyu. Tubakulisa okukuza olunaku luno era tubaagaliza essanyu n'emirembe.